nga gw'okiraba otya? Anti abasinga kugamba kati emikono gino girabika mangu, kugamba upper body erabika mangu, ate abalala bafuna nnyo obuzibu mu kola lower body like legs, amagulu, bafuna nnyo obuzibu mu kola amagulu. Kati aba bafuna obuzibu mu kola amagulu bakye tuyita omubiri ogwa wansi oba lower body, empewo toyinza basuula. Katugeze kuba kati nze mundabe yange ndabange eno kye bayita okuggumiza omusingi wansi, naye osanga omuntu ng'amagulu gamuwa obuzibu. Otherwise, empewo eyinza okutwala boy, mukoka eyinza okutwala bino enkubakuba byetonnya emyala mugimanyi. Oyinza okuba weebuusabuusa amazzi ne gakuyoola obugulu swi paka najeera, okitegeera? Oba empewo nejja syu paka Masaka, ate ebye Masaka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tusanyise okuddamu balaba mwenna abali ku mukutu guno ogwa JT Fitness City, amanya bamutajala Trophy aka Big Boy Business aka Preacher's Son, erinnya eryomiguwa. Ndine mukama wange bamuita Isaac Josh ku YouTube channel, atenga ye Isaac Josh ku TikTok oba Isaac Fit ku YouTube channel, mnonyeko. Tukomyewo n'emiramwa egy'enjawulo. Remember video zino tubanga abogera naye twogera mu bulamu obwa fitness. Kati so omulamwa gwa leero tugenda kubanga twogera ku bitundu ki ebisinga okunyumira abakozi ba gym okukolako, era ensonga lwaki bibanyumira nnyo, okitegeera? Buza ku batulaba. Yo, abatulaba mwenna mwenna mbalamusiza, kyakabe nnyo okubeera wano ku JT Fitness City kwaweereza. Amina, kyakabe. Ojja kwongeza ku ddoboozi Isaac Josh mumunoonyeko, okitegeera? Kati kitundu ki ekisinga okunyumira abasajja okukola ku mubiri? Bagala nnyo okukola omukono. Ate ekirala? Mukono uza n'ekifuba. Chest. Baagala nnyo okukola omukono n'ekifuba. Mostly upper body, bajumbira nnyo upper body. Upper body. Yeah. Lwaki olowooza bajumbira nnyo upper body? Nga gwe okiraba otya? Anti abasinga kugamba kati emikono gino girabika mangu, kugamba upper body erabika mangu, ate abalala bafuna nnyo obuzibu mu kola lower body like legs, amagulu, bafuna nnyo obuzibu mu kola amagulu. Kati aba bafuna obuzibu mu kola amagulu bakye tuyita omubiri ogwa wansi oba lower body, empewo toyinza basuula. Katugeze kuba kati nze mundabe yange ndabange eno kye bayita okuggumiza omusingi wansi, naye osanga omuntu ng'amagulu gamuwa obuzibu, kale okutandika kitundu byo wansi, okitegeera? Naye bandowooza empewo bwebejja tasobola gwaki? Tekikola makulu kubanga okola just to concentrate ku upper body. Yeah. So that's why but she advisable okubanga omubiri gwo nokola ki okukola. Okay. Ne mundabika okubera nga waggulu oli magged, naye ate wansi nga magulu si makole. Wansi nga togumidde bulungi nga wansi. Okay. So kati tubakubiriza mwenna abasajja abakuba gym si mu bubi, mubere nga mujjumbira nnyo n'amagezi agange nga nze mundabe yange. Ekitundu ekikalubiriza ku mubiri ky'oba osooka nga nakyo, tokisembyangayo kuba bw'okisembyayo kikuwa obunafu. So kisembye kisoosenga okikole n'amaanyi, okitegeera? Otherwise empewo eyinza okutwala boy, mukoka eyinza okutwala bino enkubakuba byetonnya emyala mugimanyi. Oyinza okuba weebuusabuusa amazzi ne gakuyoola obugulu swi paka najeera, okitegeera? Oba empewo nejja syu paka Masaka, ate ebye Masaka mubimanyi. Otherwise tubaagala nnyo. Subscribing onyumirwa obulamu, obere ng'okola ki? Ng'otambuza ekintu kino. Mbadde jala Trophy ku screen yo ne Isaac Fit oba Isaac Josh, mukama watukumire, mweraba.